Zabbuli ey'enkaaga mu ennya. Owulirenga eddoboozi lyange, Ayi Katonda, mu kwemulugunya kwange, okuumenga obulamu bwange nnemenga okutya omulabe. Onkweke eri abakozi b'obubi abateesa mu kyama, n'eri okuyoogaana kw'abo abakola ebitali bya butuukirivu, abawagadde olulimi lwabwe ng'ekitala, abateebya obusaale bwabwe by'ebigambo eby'obukambwe. Balasize oyo eyatuukirira mu bifo eby'ekyama, bamulasa nga talaba ne batatya. Bagumyagana emyoyo mu kuteesa obubi, bateesa okutega emitego mu kyama, boogera nti anaagiraba ani. Banoonya ebitali bya butuukirivu, boogera nti tumaze okunoonyeza ddala nga tufuba, n'okulowooza okw'omunda okwa buli muntu n'omutima gwabwe biringa obuziba. Naye Katonda alibalasa, balifumitibwa n'akassaale nga tebalowooza. Bwe batyo bwe baneesittazibwanga, olulimi lwabwe bennyini nga lubagwisa. Bonna abanaabalabanga banaanyeenyanga emitwe gyabwe. Era abantu bonna banaatyanga ne batendera omulimu gwa Katonda, ne balowooza n'amagezi bye yakola. Omutuukirivu anaasanyukiranga Mukama era anaamwesiganga, era bonna abalina emitima egy'amazima baneenyumiriza.